Abanga omukulu ono te si musanyufu, bugambo ki bwewandimugambye? Kuba obusanyufu bw'omuntu buba ku mutima. Olwo ayinza kuwa plastic smile. Nga bwe nagambye nti simanyi oba musanyufu oba si muki, Si musanyufu. Oba musanyufu oba si, naye nga bw'aba si musanyufu ku byenkola, mbadde nsaba ansonyiwe taata mu butali butuukirivu bwe nkoze mu maaso go. Kunyiiza sikigenderera kunyiiza, bro, naye mba neeyiya. Muganda wange, noonya kamere, siina kyendi. Do you believe nti olina ky'omugattako? Siina kyenina, simanyi, kubanga already David ye yenyini Brand. Yalwanirira career ye. He's a brand. Erinnya lye brand ndala. Kyonna kyenkola ekinyiiza David, ekinyiiza omuwagizi we, ekinyiiza buli gwe kikwatako, Roni, ekikunyiiza, ndayira Mungu munsaasire, munsonyiwe, kubanga sikikola nti nkikola mugundi mu bubba. David Lutalo yensonga lwaki ndya ndya. David Lutalo yensonga lwaki maama wange mulamu. Bambi. David Lutalo yensonga lwaki nsasula ennyumba ne sisula bweru. Tewegomba kukwatako olutalo ono n'omutwala n'omulaga abazadde bo? Bw'aliba akyagadde. Kimutangaaze, kimusaba, osa n'okimusaba actually. David Lutalo yensonga lwaki nze sinywa biragalalagala. Byonna obikopa ku ye. Sirina kitamiiza kyenkozesa. David Lutalo yensonga lwaki ndi mulamu. Saafudde emyezi 2 emabega nafuna obulwadde mu lubuto, aziringa alusaazi, ne bagamba appendix endwadde, naye sente ze nakozesa zaava maanyi ga David Mutuyoze, nga ŋŋenda ne cannula ku mukono nenyimba live band, ne bampayo ke bampadde nensasula eki eddwaliro. Paka bombo mu ddwaliro ly'amagye. Muganda wange ambeeredde, webale kundiisa taata, webale kumbeererawo. I appreciate you, bro. Okay, T-shirt wagwan? Waliwo eno jumper nagigula mpereero enno nga nkomawo. Ndaba wano ono David Lutalo yennyini. Lwaki gwe wetimbatimba? Simanyi oyinamu n'akalala. Anti kati olaba, siyinza kwagala Michael Jackson gwe sirabangako ebweru. Tosobola kuteeka mmere mu nnyindo ng'omumwa weeguli. Nkimire amazzi mu kyalo ng'ewaffe tewali mazzi? Olaba kisoboka? No, oyinza okugamba nti Olina n'akalala munda. Kaako yeyo show gye twabaddeko. Ono ai ono Lutalo yekka. Kitegedde. Why kati ewa Lutalo yafuuka muzadde ewuwo? Oyo taata, gold father, papa, oba mbamuyita papa. So bw'onaagendayo, obugambo ki obumu bw'ogenda omugamba bwe yakuyise? Sijja kwawukana nnyo ne byeggambye wano. Yensonga lwaki ndabika nga bwondaba, sizza misango, kuba yagamba wa gye tugenda ebiragalalagala bibi. Yamba nze mpulira bi nempita ku nsolo nga yezingiridde omuguwa, fuba ogiyamba yeete ebe mu freedom yaayo. Ano, yeah. Mpulira bi nga omwana akaaba ngaoli angambye sinamu yadde 100. Yamba mpulira bubi nnyo ng'omuntu alese ku munno omutima ogw'enjaba. Lwaki toyimba nnyimba zo? Ennyimba ezange nzirina, naye nga omanyi muganda wange, akasente ketufuna, olina okugula kagoye olabike bulungi, kubanga kati nze image gyendimu ndalamu, bro. Olina okwambalako bulungi. Maama wange atunuulidde ku nze. Kati ogenda okuwaanyawaanya akasente ako, oba tolina sente za studio, olubeera mu mutwe. Naye nze tomanyi njagala gye njagala okuba nti njagala music. David Lutalo akulowoozesa nti music mwangu, nga wolaba Ronaldo, Messi. Nakulowooza nti omupiira mwangu. Byakola ku mupiira bikolooza nti mupiira muki. Naye si byangu. But everything is not easy when you not believe yourself, but believe in yourself and trust in God that everything is possible. Okay, nyimbiramu akayimba ka David Lutalo kamu nga tumaliriza, kamu. Kowuliro. Akapya, kakadde? Ah, mu bupya, actually mu bupya oba mu bukadde, anything koyagala. Gwe komanyi ke bamanyi ennyo. Bonna babumanyi naye. Mu byebbeeyi onsingira American dollar. Eh, kyova olaba nkutunuulira ne neemoola. Tobatanga bajjanga bakkanga nkuliko ku kido. Kulaba munda nenekanga ndi kurikulo. Eh, noonya na kifo we ndikuteeka nkusibeko olugo. Eh, ono yeravuka mishona yambunamya ani oyo konkona konkona walayi ngenda kufuŋŋana nange no bw'oba ng'onjagala kiddemu baby you do. Nkwagala. Bonna batulire bakimanye nti nno wendi. Nkwagala. Bali balowooza kabadiko. Balowooza Balowooza kabadiko, emitwe gibagamba oletigo, nga gibagamba oletigo, yegwe waŋŋonzagonza sivatigo, gwe waŋŋonzagonza sivatigo. Leka nekuyimbiramu n'akayimba my baby. Girl, you make me feel so nice and you know that you baby. Omukwano gumpita. Okay, Lutalo Junior, omusajja yakuyise, wagenzeeyo? Era bwonkubiridde essimu, nkoko nagikutte mumwa. Enkoko nagikutte mumwa. Bagamba eyesitukidde tanywa matabangufu. Kuba tuli ku TV ya Kabaka, tulina tusosowaza Oluganda. Eh? Ah, mbaddeko awo e Kabowa. Eh, waliwo mukwano gwange yabadde ampise, kati nekinyambako nti nsobola okuba nga ndi close, kugamba ndi kumpi ne gundi ezo, nti oŋŋambye nti, "Ah, kino ne kino tukola bwe tuti bwe bati," naye nga ndi mu process, kubanga sisobola genda mu gwa 11. No kiri agent. Sisobola genda mu gwa 11 kubanga ajja kuba ne show, then neneyongera okukubiza Bannayuganda nga 8 November, Serena Hotel, experience 50 years David Lutalo. Support him, musupportinga omwana waffe, bro waffe, taata, bamu uncle, papa wanze muyita gold father wange. Nga 8, Serena Hotel, wali mu Kampala. Tetufudde yani gwe kigendo nyiga, okitegeera? I understand. Nze abantu bampita oli kati, waliwo eyampise bundi bujjo, waliwo ayagala kuntwala e Tanzania, waliwo kagamba Nga bakutwala nga Lutalo Junior. Nga nze Junior. How much do you sing in bundi bujo? Like bw'oba olakuyise nga Lutalo Junior, how much do you sing there? Era nyimba enyimba ez'omukulu. Eh, onanti like oyimbira nga sente meka? Muganda wange. Because wamwebaziza n'ogamba webale kumbeezaawo. Mu bufunze era Mu kasente akatono, weebale nnyo. Akatali kanene, akatali katono, akatali kanene, you just not just geraageranya. Awo nange nkubiriza, obeerawo otya? Mbeerawo. Era akasente omukulu baba bakututte nga bundi bujjo, ofuna nga sente mmeka? Bakuwa nga mmeka? Kizibu nnyo ekibuzo ekyo kyompadde. Kyamazima kijja kunkalubirizamu, kuba nyinza okwogera sente nga ntono nezinyiiza omukulu. Mutya. Simutya nti oba nti naye mutya olw'ekitiibwa kye mu bantu n'abagoberezi be bangi. Just know, kati nyinza okwogera nga nyinaga musajja akubira ddala sente, naye nga mbeera n'obutonotono nengula kajjampake. People say oyoola sente. David Lutalo wandiyimbidde 8 miliyoni mu Mbalala munda eyo 10, gwe bakutwalirayo ku 3. Nedda, bantwala ne bangatta n'abawala ba dancers ne bambala mutwe ku mutwe. Kale kugamba okubeera mu bantu, kuba naye waliyo gundi ngezaako oba otambuza ennyimba z'omukulu we lutannatuuka we batalumanyi, kuba waliwo ebbaala zentuuka n'agamba ye ate luyimba kyolwo nti nendumuwa ku flash, mbadde sirulina naddulina. Kati awo luba lukoze eki? Balugenze. Luba lutuuseewo, naye siina mutawaana gwe ndina ku David muganda wange n'abandaba ku TV yaffe ya Buganda. Sirina mutawaana, sirina nteekateeka yonna etawaanya muganda wange. Ah, nze bwe nabadde naye nga newonkubira essimu, ekyamazima bwe nabadde ku stage nga newaaba muwala nga nkubidde essimu, Ng'omwagala nnyo. Sigendayo. Ndayira okuba nti nteekawo olugano mu lujjako. Obadde owulira otuuse? Lutalo mwagala. Gwe kyoba omanya just nga bwe njagala maama. Beside okukola karaoke n'oyimba ennyimba zeezo, biki byokola? Okuba nti no nga nyimba. Ah, out of music, out okuyimba ennyimba z'omusajja oyo, olina omulimu gwonna oba omusajja yakubeezaawo mu Kampala? Kati kintu kino kankireete bwe nti, ah, nze ndi painter, naye emirimu gya paint tegikyalabika. Ogenda ku kizimbe, olinaga atujjudde, bannange nzibe. Understand. Sigenda kubba. Bwe nabba, Omuganda agamba nti embwa bweruma omuntu si mawulire, naye gwe omuntu gikole ki? Girume, gaba mawulire. Gaba mawulire, kubanga bwe naba nkoze obwannyugunya, ensi egenda, eh, omusajja afaanana ani?